Mbalamusako mikwano jange nembebaza emirimo gye mukola mwebale nnyo mwebalire ddala muli omutya yonna gye muwangaalira Julius Katongole mazo okutuuka mikwano jange mbebaza mwenna bye mukola nze Julius Katongole mumiransanafu bagamba nti enamba yange eri 0702 22 27 58 0702 22 27 58. Mbebaza mwe mikwano jange mwenna ababeerako ne mukola omulimu ogw'okusharinga. Buuzaako ku mikwano jange ab'enjawulo naddala abo abagamba nti mumiransanafu weebale kutubeereteranga message, weebale kutubeererawo, weebale kukola buli kimu. Bagamba tetugenda kuzikiza, tetugenda kulekeraawo, kubanga kino kye tuliko kya ggwanga lyaffe, okulaba nti nyaffe Uganda abampembe bannakyemalira gavumenti yaba musibira mu bbwa yagala okwonoona ensi yaffe era yagyonoona edda tulabe nga tubalwana. Mu kino mbabuuzaako bakadde bange, muli omutya? Mukyebaleko, obulamu bugamba ki? Naffe gye tuli eno tubagamba nti tebinnaggwa era ekyo kye kisinga obukulu. Era wano mu ggwanga Uganda embeera eri bw'etyo, bannayuganda tebali mu olw'embeera ebigenda maaso gavumenti ya Mwami Museveni byeteekawo okulaba nti ebaavuwaza, ebateeka mu mbeera ey'obuyinike, ebateekera mu mbeera esembera ddala obubi ensi z'abannakyemalira nga bwe zikola. Ne tubagamba nti temuggwaamu maanyi, temuggwaamu ssuubi, buli omu w'oli kola ky'olina okukola kubanga ekyo kye kisinga obukulu era ekyo kye kisobola okutuyambira ddala okulaba nga tukyusa ensi yaffe Uganda. Babuuzaako ndabye ku muganda wange Bobby Yanga, nkubuuzaako ne ndabye ku muganda wange Nelson Wine, namwe mwenna abaliko muganda wange Bobby Yanga, abantu be kasokosoko bagamba ki? Mwebale emirimu gye mukola gy'amaanyi, emirimu gya ttendo era tubagamba nti tebinnaggwa kubanga pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu mbagamba nti ali ku mulimu ogwo ogw'okulaba nti nyaffe Uganda ava mu mikono egy'abamusibira mu bbwa, ava mu mikono egy'abasajja abampembe gye balowooza nti bo bajja kukola buli kya buseegu, buli kitaswaza. Okumanya gavumenti ya Mwami Museveni yo kati essaawa zino tekyaswala era n'abagirimu tebaswala, wabula batuswaza na buswaza olw'ebyo bye bakola. Ne tubagamba tebinnaggwa, tulabe nga ffenna tukola ekyo ekisinga obukulu okuyimirirawo naddala mu ggwanga lyaffe Uganda okulaba nti tuyimirira ku nsonga ez'enkulu. Baganda bange, era waliwo n'essaala, essaala ze nafunye eza Miraculous Medal, oguyite omudaali ogw'ebyewuunyo, era essaala eno nkulu nnyo. Abamanyi mu Bukatuliki essaala eno abazaagala essaala zino nziina, musobola okunnoonyaako ku nnamba yange ya 0702 nembawo essaala zino ne musoma ne mwegayirira Katonda, kubanga Katonda yasinga obukulu, Katonda yasinga amaanyi, Katonda yasinga okumanya. Buli lwekwasa Katonda oba okoze ekyo ekisinga obukulu, era tubagamba twegayirire Katonda tulabe nga tutandikira ddala bulungi. Ngenda kutandika na mawulire ga Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali, era nga twebaza abo bonna abalina kye bakoze ku nsonga ya Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali. Mwebale nnyo, mwebalire ddala Fred, era twebaze Katonda. Twali sirisemu eddakiika emu ne twebaza Katonda olw'okulaba nti tikyaffe Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali Katonda yamuleese eddakiikemu yokka. Bannange, Mukama w'amaanyi, Mukama wa kitiibwa, Mukama mwesigwa, ntandise n'amawulire. Bakadde bange, bulijjo nsikyano ne mbagamba ku nsonga ya Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali, abamu nga balowooza lwali, nga bamu balowooza propaganda, nga bamu balowooza birala. Bakadde bange, gyabategeeza nti olunaku olwaleero twebaza Katonda. Kansala Dennis T nkutumiddeko wa Kate Farao. Kansala Dennis abantu wa Kate Farao mwebale kulonda Kansala Dennis T
omulimo gw'okola gwa maanyi. Buli jonsi jja wano ne mbabuulira ku nsonga za Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali. Abalala ne baloza bya katemba, abalala ne baloza bya kusaaga. Olunaku lw'eggulo njagala kubategeeza. Mwawulidde bulungi ebyabaddewo Pato Uganda byayogedde. Najjano ne mbagamba era ne mbalabula. Nekuba ekintu ky'omuntu eyabika Fred Kajubi Lumbuye. Waliwo omukulu aliyo South Africa. Yajja wano n'abagamba nti afudde mugende mubanje. Ne bagamba yo diversion mujesonyiwe. Omukulu n'aleeta ekibozi ekirala ekya passport. Era n'ekyo n'enkikuba ne bagamba yo diversion baagala kubajja ku mulamwa mwe mubanje Fred Kajubi Lumbuye. Bakadde bange olunaku olwaleero tufunye passport ya Fred Kajubi Lumbuye. Eranga omukulu oyo waliwo South Africa yajja na postinga passport yenu ngalaga nti ya Fred Kajubi Lumbuye entufu. Ngeriko nti Lumbuye yazalibwa 19 ogw'ekkumi 1988. Eranga eriko ne namba ezenjawulo nti expiringa mu 14 ogw'12 2027. Olunaku olwaleero Fred Kajubi Lumbuye ayongedde n'alabisa abantu anti kansonku nyingi muwada ne ttiimu y'abannamateeka eya Badinani eyafuniddwa bagenze wa muganda fe Fred Kajubi Lumbuye n'asayininga era ne deeti ze yazaalibwako entuufu ne zoogerwa. Nga Fred Kajubi Lumbuye ku kiwandiiko kino ky'asayininze olunaku olwaleero ekya ttiimu y'abannamateeka Fred Kajubi Lumbuye nga yazaalibwa mu mwaka 19 ogw'ekkumi 1988 nga passport ye egwako 14 ogw'ekkumi 2027. Era passport number omukulu ono we South Africa gye yakola eriko B1566046 naye nga ya Fred Kajubi Lumbuye entuufu erwalero ezuuliddwa eriko B1566046 passport number. Bakadde bange abantu bano mbadde nzijano ne mbogerako bye bino ebiwandiiko Fred Kajubi Lumbuye byasayininze olunaku olwaleero okulaba nti kkooti eya Butuluuki agenda mu maaso n'okugira. Ntandise video musheyalinge. Bakadde bange abantu be tubadde twogerako era be tubadde tubagamba be badde balemesa enteekateeka esookulaba nti tikyamwe avaayo. Abakulu bano baatuula mu meeting ne bagamba nga bagenda kuwamba Fred Kajubi Lumbuye bo bennyini ne bateesa ne bagamba tuteekewo munnamateeka omufere omuyaaye tubuzeebuse abantu era abantu balowooze nti tulina kye tutambuza. Naye mwebase Katonda, mwebale kubeera bagezigezi, mwebale kulemerako, mwebale kubeera baana bagezi ng'obwana bw'omusota. Abakulu bano temubabbabuuka babadde bagenda batambuza emyezi 6 beddu Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali bamuleete Uganda. Era abakulu bano omukulu Tone Nkwebaza bulijjo Tone gwe njogerako gwe nabagamba nti eyasooka okumukubira essimu yali Pastor Sempebwa. Pastor Sempebwa oyo omukulu ali eyo mu bitundu ebya United States of America ye yasooka okumanya okwatibwa kwa Fred Kajubi Lumbuye. Era ye bwe yamanya amawulire ago ye mwennyini olw'okubeera nti balina mission gye bali mu kugusa n'agamba Tone totegeeza bantu. Tone Nkwebaza okulaba nti wayimirira ku mazima n'ogamba katutegeeze ensi. Era abantu bano essaawa zino baazirise bangi bali ku bitanda babataddeko okusokisijeni bwe baawulidde nti ttiimu yaffe esinkanye omukulu Fred Kajubi Lumbuye alias Kemiko Ali. Era ababika Fred Kajubi Lumbuye baswadde era Fred Kajubi Lumbuye ticha yategeezezza ttiimu y'abannamateeka tewali muntu n'omu gwe yali ayogedde naye ku ssimu. Era ne twebuuza
abakulu abo ekigendererwa kyabwe kyali ki ekigendererwa kyabwe kyali ki Fred Kajubirumbuye alias Kemiko ali abakola ki kubanga waliwo we South Africa yajja n'agamba nti aina bannamateeka era muweyo sente mu kino bali batesetese kinnya NUP kyebegwamu bo basanyuke era kyolowooza nti amazina ge babadde bazina president waffe bwe yabadde e South Africa nti gabadde ga kituufu nedda njalo bategeeza baganda bange nti essaawa zino ife twebaza Katonda nti tusobodde okuyimirirawo ku nsonga eno bangi ne batukubira amasimu batugamba Katongole biveeko Katongole bajja kusaanyawo ne tuleeta buli mboosi yonna okulaba nti tikyaffe abeera mawulire amukulu Kasujja ne ttiimu ye essaawa zino baazirise balaba nti omunyago gugaanye era bo badde balowooza nti emyezi mukaaga gigenda kuyitawo bababuzeebuze munnamateeka yatuuseeyo simanya dokita simanya dokita Kaziba bonna baakikoze essaawa zino baazirise bannayuganda mbategeeza nti mubeera alaati abasajja bano najja ne mboogera ne bagamba Katongole aleeta propaganda Katongole abasajja lwaki obakuba baganda bange sibabateekako Kazito singa Fred Kajubirumbuye ebyekiyaye weebiri najja ne mbagamba abantu baali basemu okusonda sente n'ekikuba nekibulira mu ttaka n'ekuba akakundi katwali akaboti cruise katandise okuleeta ebiboosiboosi nga balaba nti bo nga bo tubategedde era tubamanyi musimanya balabika bampalana lwakuba nze muhanji balabika bampalana lwakuba ndi munyoli nedda katwali ase okuleeta tribalism nenga kyetwali tubagamba katwebuze abakyala ba madamu Sophie Madamu Harriet abakyala abasonda sente zaabwe ne bagamba nti baganda bange katugende take tukole buli kimu abantu baagala Lumbuye bino mubijjemu omuzannyo era mu abali eyo temulosa nti Katongole asasulwa sente okwogera ku Lumbuye ticha bye yakola yensonga lwaki tuyimiridde naye ticha bye yakola lwensonga lwaki tukubye ekintu mwezi gumu paka katugenda mwezi mu kitundu nammwe mukola amannya Nama muve mukulio omusente bw'omulabe muve mukubeera abenkwe essaawa zino mwabadde muleesera oyo mufere simaa musitaafa musitaafa atubuzeebuze ne mukulu musitaafa we omuzeeko era ngamba mukulu Kasujja nafunye information mutandise okulondoola part of Uganda mumugamba simanya yaboogerako mugenda mu deportinga wallahi nammwe ne bwe munaamu deportinga mbakakasa nammwe mujja kifiringa bino bye tuli musibya muzannyo Ticha Fred Kajubirumbuye bye yakola ensi yabiraba era tetugenda kusikisa mulundi na gumu banna Uganda mwebase Katonda abasajja bakabya maziga ne bagga kusira ifu zaabwe ne bagamba nze bampita muhanji nze ndi munyongoli kati bannange kyekimparanya kati mugenda kwekuba nakyono ne mbalabula ne bagamba bagundi ono gwe musanyidde kedi master Ono Ticha Fred Kajubirumbuye agenda babya nga temubiraba kati laba Lumbuye yavuddeyo n'agamba pato tewali yali amukyalidde mwatugamba Dr. Agnes Kaziba amukyalire era boogera lwaki credibility mujonoona bangi ne muvaayo ne mugamba baganda bange kati nno ensi egenda bategeera nze nabagamba mwetonde kuba Ticha Fred Kajubirumbuye Aizo mtaweza banga tene nga jali. Agenda kujaba ambule. Agenda kujaba la gensi. Mwaulide onunakule gulo. Zena jane bagamba. Chaba sanja beno onyesa sente zaabwe. Aba sanja balie baba wa. Aba mbalie South Africa. Nga batu undachintu. Sibo nanti badewa agala lumbu ya veyo. Aba mbatu kane kumbera. Aba mbatu kane kumbera. E gamba anti. Lumbu ya fude mubiveko baba isewe chemyezo mukaga faba somere barua mubasa ne tugamba echo chebavuga ne tubagamba tanafa bonga bagambi afude ne bekubire simu musimanya jeno sima jena agambi echi ne tujane tuchikuba era kati ife batu wala na batu teka kwa musajja obututambulirako netubagamba tetugenda kuzikiza
Newe chinabange chifuba chituluma. Ensonga ya Lumbuye tetugenda jisiri ikirira. Era abamu babatiba loosa bagenda kuba NUP. Bata andise. Nibata andike bibozi byabwe. Musimanya President Bobi Wine ali South Africa. Echifo chokumanja Ssegirinya. Abali yonaifu. Babade kulaifu. Nibarumba President wafe. Nenja gala bategeza. President Robert Chagulanye Setam. Wola banku nyiji muwada. Ebera NUP. Wola bakatongole. Ebera NUP. Nawe weraba. Ebera NUP. Mwemuja kulosa muja kumurumba. Mulose mwamurumba mkusoka. Na abatebuka. Bobi Wine musajja mugezi. Katonda ya muo obwongo. Era tubagamba. Feba Katongole tubade tuleta breaking news. Okulaba nga diversion tuzikuba. Okulaba nga Lumbuye tumukumira maulire. Kubanga kate sawa zino. Ministeriemu. Puli debamu tade kuchupa. Ministeriemu agamba chichi. Credibility food day. Fred Kajubi Lumbuye. Jari. Manyimuli ya muli ya moru kwe. Zabanda Uganda. Abantu benayo gerako. Tulinde teacher Fred Kajubi Lumbuye. Bwana abatabo gereko. Katongole Julius njia kuva kuchitimba. Mumira sana funja kuva kuchitimba. Itakatambala. Njia kuva kuchitimba. Aba sajja batide. Aba sajja nebagamba katunonye kunyinji mwada. Mnibati sidi kwa msajja buawe. Nabagamba ni aba tusiza yo. Aba ntuwa gala Lumbuye. Mwemalosa mugenda kulia sente za Museveni. Nemulosa mugenda kulia sente za chibi. Intichiwe de. Abantu wawuli de doctor na gamba zona muzima nje za Lumbuye. Kategoria yo lya ya chibi. Mulirwa imirira na abantu. Abantu bakubereda. Teacher Fred Kajubi Lumbuye. Yasanyuse. Mwamuereza royo mufere. Na mulaba na gamba. Oyo loya mufere. Na mwekengera. Ngalaba mufere. Ngaloya apulani ngo kumare miezi mukaga. Ngalumbuye mwali. Neche tuba gamanti. Enseba tunulide. Aba sanja na bagamba ba smart wires. Inti temugenda kubanange. Aba ntuwa abategera. Aba ntu chifo che mwama lechisera. Ebisera bie mwama langa muni mkugira gira. Lwachite mwama njalumbuye. Esawa zino bie tuliko. Sibi akusaga. Sibi ya kunyigira muliso. Katinja galo bategeza bana Uganda. Teacher Fred Kajubi Lumbuye. Empapula mazozi sayininga. Era mubange litali ya waranyo. Tuja kubabulira. Tuwa na jono nenjogera kuchintu cha private investigator. Neba gamba Katongole. Ali mukatemba. Ali mupropaganda. Neba gamba private investigator. Aja. Neba gamba private investigator. Tuwa mufunye. Neba gamba ulira. Kati mwa ulide patobi ya magambi. Private investigator. Nenda mulaba sajabo. Neba gamba basajja mwe we are watching you. Nende tano information. Neba gamba kundi osura wanu. Kundi otambula boti. Neba gamba. Walai. Kati ya chikula nuji. Chikenda kubera molisti ya manyaga mwe. Baba some. Kati nzendo mbabuline. Kati atendi master wajja. Agenda kuwa kusoro woto. Musota kumutwe baba. Oh gambe Katongole ya byogera ko. Kale Katongole twaloza ali mulwali. Najja ne balamula. Ngo msajja omukatuliki. Kati muli mukwe busabuza. Sasi dabali abusente wa smart wires. Obusente mwabulya. Kati teacher abambali bali ya sente. Ngabala kakasiza titicha agenze guru. Era government neba gamba. Mission yewede. Katiba nange mugenda kula mutia. Mama nyabu. Oyo Lumbuye. Lumbuye. Agenda kubikula bulichimu. Aba bulise mutaka. Omusajja agenda kubuli. Soko tunulire smart wire. Omusajja agenda kukubala ivongeriko. 100K. Mama ogenda kudawa. Ogenda kuita wa mama nyabo. Mama nyabo mnyanyi we South Africa. Wabika mkwano go.
Choko musajanga ya kuleta kuchitimba. Mama. Mama. Abana bagenda kaba. Nabagamba. Ediru ya fude. Dokita gineskasive diru ya fude. Mukulu Alex Kasuja bangambye. Yakubye simu nakaba nagamba. Patoyo patankozechi. Patankozechi. Mama Teresa restaurant yawe take. Abasajja batudde mu meeting. Nebagamba chichi chino. Obusuli joka tongo nebayogerako. Ba private investigators bali mu kitundo. Nebagamba yoyo teacher. Baganda bange batena. Nebagamba. Inti teacher Fred Kajubirumbuye. Oliba mita kemiko ali. Mulijia gamba mulim. Nti obumuli mawa wa mwebujia kutambuli na mubanga. Katule mugendo kaka santi obumuli mawa. Oli rumbuye. Baganda bange. Nse na mutegere la wo. Aba sanja bali mkukaba. Bagenda kuwasa wa baganda. Katuwa luwa baje Uganda. Mbagamba sete ya Museven. Ojiria. Na ye kulabisa. Kato msaji agenda pasa wa sente ze. Abagambe diru ya Gana. Mukomye wa sente. Era tubagamba. Diru ya mitwalo musanvu mye. Doba nange dodo kitaki nesikaziwa. No teka mama ona eno muteka mwamu mbeja. Chokaru Mbuye. Yali ama nyumwe mikwano je. Na kati wanange. Mwakisa jacha tuchiru Mbuye. Echitegeze sensi. Teddy Master. Ataina busibu kumutu. Ne mutuleyo nga mwagala bere myezi mukaga wallahi twagamba katusabe sala inze natandiko zibikula zino ne ngamba ne nga nkera kumacha ne ngamba mukama oyo Dr. Agnes Kaziba muteka munsi wansi wa musalaba gwa Yesu Dr. Agnes Kaziba bwabali mbaba na Uganda bamutegere oyo we South Africa mukama ali mukubika tata kisaze nga baloza byakusaga esale kola Eraze mbagamba. Mweso nyue Fred Kajubirumbuye. Diru ya ganye. Eratu wagamba. Katonde alese muna mateka. Abana bale mede kugeti. Ngene fesala tusindika. Paka wasaja ule bagami. Mugende mubalage. Baba ganyo mubalaga. Bikira Maria jia Jerumbuye. Na jana gamba. Pato. Katimwe mulimu byako saga. Aba sister basaba, ba father basaba, katidiru ya ganye, atagenda vayonga mukambwe. Chena ulideko, tagenda kunyigira teacher mtu kuliso. Neda. Eramba gamba, esawa zino, ebintu sibi ya kusaga, abantu babiba nange. Zeni musajja atya Katonda, ni abasajja wale bade bade tazisabotaji. No kama msajja atale se kino chichi. Omsajja ne basajja mwe muli babi. Alex no panga musimanye barua bajuandikide ruwongo ya mozi ya jumuandikide. Ni lwachi muli babi. Ngokuba ruwongo ya omubulise mutaka kusongo obutono. No kuba aine byona aman diaspora coordinator musimanya jo twagala mission yegire ne basajja mwe musoma dini chi. Mukolera bani Nerumbuye yali aba walanyeko era gwa badali ya sente ye chibi olowoza Lumbuye byabadayo gerako bibatete bikuyamba esegenda bachawa bulijja togera bigamo ne mulosa byakusaga nabadde kuguni kulaifu ya pato ngaba sanja baba komerera nemba gamba ticha agenda kuta amazo saininga ona kurwalere bipapula abisaininze kati abamuli mukupipira era walwo kenjagalo kuisawo baganda bange walwo ensonga eri wokati jenjagala tutunuleko ye ya Mr. Update Honorable Muhammad Ssegirinya. Ensonga Mr. Update mukwano gwange nyo Mr. Update Honorable Muhammad Ssegirinya Ombaka wakawempe North Constituency
eranga wa NUP ne honorable Alan Sewanyana. Ebigambo bingi ebitambula gebimu bifa mu foot soldiers ebirala bifa mu bitundu ebyenjawulo eramba demi tunulira gambye tegereza bakade bange njalo bategeze ekigambo kino speculations zisobola okubeerawo na ye olekayo kapati akagamba choyogerako kituufu banja abasene bogera ababone bakola ne audio obukuba Mr. Update ne mwogera ebigambo ne mukompe yalinga ne muleta eri message je mwaje omukulembese ne mujireta na ye njabategeze ekigambo kino njatukule mu byobufuzi era tuulirize ensonga eno wammanga okuva lwe baleeta ekintu ky'ebijambiya nze Katongole Julius mu miransana natuula wansi ne nebuusa ekigendererwa ky'abasajja bano kiki okuleeta Mr. Update ne honorable Alan Sewanyana nga tebanaleeta bijambiya bino President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ebijambiya bitandise batema batema yavaayo n'akola statement ku mutimbagano gwe n'agamba ebintu bya regime oba regime byekola bitandise okubeera predictable ng'asatu mulumu August President Kyagulanyi yagikola yakola yagamba nti ebintu ebi Museveni ne gavumenti ye bye bakola tutandise obiteebereza nti ekyo bagenda kikola ICT minister kulisba lyomwensi baba lyomunsi n'avaayo n'agamba okufa kw'abantu e Masaka kulimu ba politicians baganda bange nsaba ekintu kino tukitegeere bulungi international media platform olwaleero ku mikutu egy'enjawulo not only in Uganda okwatibwa kwa Muhammad Ssegirinya ne Alan Sewanyana gendo ononyerese engeri gye balipootingamu amawulire ag'ensi yonna mu writings zaabwe ezimu bakiraga bulungi nti story y'okutta abantu e Masaka bajirireetinga na opposition leader oba muyite honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba President Robert Kyagulanyi Ssentamu kambabulire amawulire esawa zino mwami Museveni ne government ye bonga bo lwaki bakoze ekyo nti ku international level bwofulumya amawulire agenja ulo nga kuliko sad news into opposition leaders in Uganda bali mabega wabijambia chiwera abantu batega maso ne bakiraba era bogamba tugeze into omuchala serebu ye yambudde ako amawulire gasa gatambula nti oba bomu yasa abantu ako gatambula kakati regime emanye kintu wano wammanga ekimanyi nti Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ali popular is very popular worldwide nti Bobi Wine ekintu ekimu kyayina ekyamanyi ye popularity nti bw'ogenda mu nsi yonna buli nsi oba buli gwanga bategeera Bobi Wine bano abapembe bwe batuula mu meeting bonga bo ne baloosa nti basobola okwonoona ekifaananyi kya Bobi Wine internationally kyenvabula mu seven ne gavumenti ye bavaayo ne bagamba nti security bano bwe babikola biki biki era
Bobby Wine popularite ye etambu dada dala mubavubuka munsi yonna. Bebimu kwelyo regime ebijiruma ye popularite ya President Robert Kyagulanyi. Nga bw'omukwatako ensi yonna ezuukuka, ng'ensi yonna yeekalakaasa. Ne batamanya nti Robert Kyagulanyi ssentamu ensi yamutegeera olw'ebyo by'abadde akola. Okugeza ayambye abantu ekyokubiri okuyimirirawo ku nsonga mu music industry ezo ezibadde ziruma abantu n'ebirala bingi. Wano mu Uganda gye bategeeza nti Mwami Museveni agezezzaako okutta erinnya lya Bobi Wine internationally ne kigaana. Nabadde ku Fox News nga tebalina we boogerera Muhammad Ssegirinya, nga tebalina we boogerera Alan Sewanyana, era nga boogera opposition leader n'ekifaananyi kya Bobi Wine kye bateekawo. Gwe Munnayuganda ali eyo, General Museveni emyaka gyonna gy'apulaanize anoonya engeri gy'akubamu Bobi Wine. Era mu 2016 yagamba Bannayuganda nti wenna atuukira mu 2021 nga tewali opposition. Era Bobi Wine gye yafubutuka bonna beewuunya. Gw'olowooza kyali badde kitya singa Bobi Wine teyajja? Essaawa zino Museveni ne government ye kye bapulaaninga, wuliriza, they outlined ekizibu ekiriwo kati era ekibalemesezza wano mu Uganda. Ne bagamba ye Robert Kyagulanyi ssentamu. Bwagenda bwaddayo mu campaign ez'enjawulo, campaigns Robert Kyagulanyi ssentamu president wa Uganda ze yakuba, waberangayo abapoliisi abambadde leeya nga balina sikamera, abapoliisi abali mu uniform nga bakuba abaana ebifaananyi. Akalulu bwe kaggwa bagendanga buli nnyumba ne bapikinga abaana abo be baalabanga ne bagamba ekifaananyi ky'ono yaani, ono yaani, nga bagenda babakuba ebifaananyi. Era abaana bangi bakyali mu makomera be tutamanyi mu region ez'enjawulo. Nti Mwami Museveni ne gavumenti ye essaawa zino batunuulidde akalulu ka 2026 ne 2026 nga tannatuuka. Temulowooza tebakyakwata baana ba NUP? Temulowooza tebakyakwata? Kubanga Mwami Museveni ye yakitegeera nti Bobi Wine ali ku alaali, nti nemeddwa okufuna Bobi Wine mu ango zange. Kaakati kiki ekimufuula ow'amaanyi? Nti ekisooka nina okumuggyako abantu. Mwegendereze era mutunule abaana abavudde mu makomera. Ojja kulaba nti omwana yali asobola okwogera ensonga nenge ssaawa zino agamba nedda, leka ennyumba lenti bannange nakomyewo biki, nga takyasobola kwogera nsonga. Museveni ne gavumenti ye eyo tactic yagikozesa. Era Museveni ne gavumenti ye bonga bo essaawa zino banoonya engeri gye bakendeeza popularity ya President Robert Kyagulanyi ssentamu. Njagala bategeeza nti President Bobi Wine abamu temumutegeera. Mwami Museveni omuntu amutadde kazito ng'era alaba agenda kulemesa ne mutabani we okulembera Uganda ye Robert Kyagulanyi ssentamu. Era Bobi Wine balaba nti omuntu atandise mu kalulu n'abeera n'eyo percentage mu budde obwa korona abavubuka nga bamukkiririzaamu, era nga bo bakitunuulira beebuuza omwana ono ekisooka akikuba e Uganda n'akikuba ebweru w'eggwanga ate ng'ayina ekyuma ky'akozesa ekya music, nti ye ne bw'atabeerayo music we yamusange yamusookayo. Kati baleese ekintu ky'ebijambiya okulaba ekisooka nga bakwatirako abaana ba NUP. Awaka parliament bajja bata naye olwoosa lwaki kitambula Buganda region yonna? Ekyokubiri bagenda bonga bo mu ngeri gye batunulamu okulaba ng'ekifaananyi kya Kyagulanyi internationally balaga nti ali violenti.
Chovola ba. Bale saba bakaba parliament. Ba Mr. Pudeti. Musajja tu Mr. Pudeti. Aso kumera nga tatu ya kula gana na lejimu. Nga taina chama nyi. Na chochi soboka. Era banji. Mukende pola kubigambo bye mwogera. Kubanga njagalo bategeza. Ekintu kino kitagetinga Bobi Wine. Bano onyengeri jebanafuya Bobi Wine. Internationale. Bonga po. Bakole byabwe. Mr. Update. Yataba mutandiso. Walwo chakoze. Babanga abadde afayo ku kamera. Nagamba mpagira Bobi Wine. Babanga abadde afayo ku kamera. Ngayogera ku CCTV ababaka parliament. Abalala kyemutakola. Nagamba nze President Bobi Wine. Nachogera ku mawulire. Ne walwo abasirika. Ngera bakolera mu 7. Baganda bange. Mumami Museveni hizo tuteka mukatego. Akagendo kuba abakulembeze baffe tubabulize mutaka. Nemuloza intu gwolo kubera intu walabye Mr. Update ngo musango gwe bakusaze no gama mbwa tegwali gise kamba bire kakantu. Ssegirinya mwamati yagana ye mwenyini okumusavinga. Era na kudojinga. Nagende wa musiwa mukomera. Nagenda. Katye sawa zino. Era omulamuzi kwe ya imiride. Nze sawa kutela omubiri. Kuwakanira bantu. Na ye. Chiruma era china kuwaza. Esawa zino mwami Museveni. Okuvayo kusibaba kulembeze baffe. Nabateka kubijambia. Mr. Museveni ne government ye. Obo mubadi baba deba mukola. President Robert Kyagulanyi senta mwe twali mwaluwa. Bamu teka ke mundu. Nga tezali mumulumu. Era. Esawa sinoba na Uganda. Njagala tumere kini nyo. Amanyi. Getumalanga tukuwa Mr. Update. Amanyi. Getumalanga tukuwa na lebo na ala ni Sewanyana. Tukamalira kumwami Museveni. Yali mukutaja tinga. Okuba abakulembeze baffe. Okulaga ekifaananyi ekibi. Tukiriza tugaane. Bana ababaka wa parliament ba NUP. Namwe bamuna dawo bana Uganda. Nogamba Mr. Pudeti. Mr. Pudeti asobola okufuganya Bobi Wine. Tamanyi manyi gakyagulanyi. Tajikamanyi. Mbate, mwazi projekti, ebyo na, ze sibi manyi, era sibi labangako. Che manyi mebaba kulembeze, President Robert Kyagulanyi Ssentamu, beyatulaga. Okuyimirira nabo. Esawa sino, waluwa beba kutenga ba NUP, nga bagenda bate kakufailo ya Mr. Update. Nga bagenda bate kakufailo ya Mr. Update. Musajatu, musobolo mukomerera ne mukomerera nga taina chamanyi. Nga taina chamanyi. Ate, esawa sinu, temuloza ati President Bobi Wine, ye, olia gende wa Museveni ye nane wa mbaka parliament. Abitege era, era abatunuli ya nagambo yochino. Baganda bange. Tubere kini nyo. Mwami Museveni aso kulete embeera. Neba kuwa mwe na. Nemu kuwa naba mwe. Neba genda. Inti. Musajatu aso kuwela mukomera. Mwene mugamba aliku serena. Aliru dawa. Nenga munanga mazima. Bamu tadeke chintu tachimanyi. Nga bamu tadeke chintu. Neo lina afayo na akola ka video. Nagamba Ssegirinya ayagala kwesimba kwa president wa Uganda. Nega Ssegirinya musajja watu nga kyayagala. Era tusoke tujukire honorable Ssegirinya abaddewo ebbanga. Bwabanga kubanze kyemwabanga ayogera ku TV nagamba nti mpagira Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wange. Eno tuba tukola ki? Tubitunuulira. Kye tulina okukola. Let us unite
tubanje abakulembeze baffe ba MP abali makomera era sawa zino mbagamba inti President Robert Kyagulanyi Ssentamu gwalyayo ngoloso ogenda kumusanyawo olimba Bobi Wine bannayuganda kye bamwagalira bakijja ku mutima era tolowooza nti gwe oba waliwo abatambuza Muhoozi Project waliwo abatambuza buli kimu omanyize ensoma angles ne ngamba nedda kino kiri bweki era Muhoozi yonna gy'oli Bobi Wine ye president waffe ffe ng'abavubuka kino tukyogera mu lwatu mwagala okuba NUP muli mu kusiba abantu ba NUP n'ekye mukola kya buswavu kikyamu abantu ba Kawempe North Constituency muli luddawa omukulu abadde abakolera ebintu sibalaba era mmwe abapostinga rubbish nga tonna postinga manya kiki kyenkuba ku pate pate kuba bano bakulembeze ba pate ya Museveni asobola okujja n'abakubira omu abamu basobola obbagula I know era netubalaba abantu mbaleke babajajinge President Kyagulanyi yakyogera tuli balabira ku bikolwa byabwe baganda bange twegendereze ebigambo ebimu twegendereze ebigambo ebimu mwami Museveni gina emyaka alakusanyawo NUP mutuuke ekiseera ng'akuliraanye ogamba mbega nga buli gw'olaba ogamba mbega era nze Katongole ebigambo ebimu bye njogera byange nga nze sooka ne mbitunuulira mmwe mubyemmwe ebigenda maaso mubiraba mulaba tutambula era nawe alya ssente za Museveni okusanyawo Bobi Wine gwe yamuleeta bino bituse tuli mu katemba kati otuli abaana aba UNN obwo mu TV bwafa abagimbu gwe tebalina kye batugamba essaawa zino tukyabanja obuwanguzi bwaffe ffe tetuli ku bya 2026 ekya ne Museveni tusobola omumuggyako ffe tuli ledde era abavubuka kye baagala kyekyo buli omu kola ky'olina okukola buli omu yimirira tulabe nga tubanja naddala Fred Kajubi Lumbuye mwami Museveni yaagadde alete diversions ez'ebijambiya ekya Lumbuye kiggire social media ne twamubuuse ebyo ebyebijambiya tebiina makulu ebyo ebijambiya tebitujja ku mulamwa Aji Naduli ye mwenyini yakoze eki yayogedde abatta bannayuganda era beemanyi tusigale ku mulamwa ogw'okulaba nga tukyusa ensi yaffe tusigale ku mulamwa ogw'okulaba nga tubuulira abantu ebyo ebigenda okubatuusa mu nsi ensuubize gavumenti ya mwami Museveni ebibi byetukoze n'ebyekyatukola tulina okulaba nga tuyimirirawo ku nsonga ezo ezigenda okutuyamba okukyusa ensi yaffe buli omu kola ky'olina okukola naye ojjukire ebigambo President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yatugamba tuli balabira ku bikolwa byabwe mugumye nnyo bannammwe abali mu struggle mugumye nnyo bannammwe abatandise okuva ku mulamwa naawe bw'oba omanyi olya ssente y'ekibi jjukira baganda baffe abafiiridde mu struggle baganda baffe abakubiddwa amasasi n'ebyo
tulabenga tubitunuulirira ddala. Mbasaba tubere omumuli mu struggle eno okugenda okutereza n'okukyusa Uganda. Baganda bange neba sapate yange ya National Unity Platform, olunako olwalero pate ya fevuddeyo negamba tegenda gena mu iPod. Era sebo secretary chenu eyo decision nunji. Era ekyo kye tubagamba bana balinki abagala linki mujja zino onyaje mwino zifuna abagala zirinki. Echo kye tubagamba, echo mukitegeerere ddala. Tulabenga tutambulira ddala bulungi. Julius Katongole mumira sanafu. Mbabusaako nange mbatumiddeko ebyo bye njogedde byange. Mbyogedde netwegayirire Katonda. Ninawe sala zino abe abaganda bangi tubenga tukola che tuzifuna. Ne divine mercy, esala ya novena divine mercy no nunji na dala mwe abagala okwegayirira. Namba yangi 0702 22 27 58, 0702 22 27 58. Twegayirire Katonda, tusabe Katonda tichafe Fred Kajubi Lumbuye asobole okuva mukomera ne ba political prisoners abalala. Tulabenga tubasabira mabambeja abali mu mawanga gaba wala bombabuzaako mulyo mutya muje baliko abambeja baffe abali mu bitundu ebyenjawulo. Era kye mukola kyamanyi abali ku Twitter tubebaza. Tubebasa netu babanje twaga ticha Fred Kajubi Lumbuye. Main cause ya president Chagulanyi etako ya Fred Kajubi Lumbuye. Ya Fred Kajubi Lumbuye oba kiro tuino mubanja oba misana mabaleta si diversion za mwete mujja tusobola. Tujja kubanja Lumbuye mwami Museveni ajja kuleta buli diversion aloze tuna asirika. Nete tugenda kusirika. Tubanje teacher. Teacher Fred agenda vayo. Bagala tebagala. Era agenda kuswaze nsi. Zebabu ulira. Teacher Lumbuye agenda vayo. Era mwete geke. Mchaji ingesi mzamwe. Ejo chigenda kulache. Kutuki lila dalaburonji. Magamba president wa fe. Ali South Africa.